Amanya gange nze Godi. Nina emyaka munana. Nali ndwala lwala. Nali saagala kulya nga sirina maanyi. Omwana yali alwala lwala nnyo omusujja nga mu mwezi ekitono ennyo alwalamu emirundi ebiri, esatu oba ena. Nze omwana bwe yalwala nga nnawuliranga bubi. Ng'okusoma atatera tasoma nnyo ng'ayosaayosa nga ne ku bitanda tubeera tugendayo buli ddakiika. Ekisookera ddala emirimu gyange gyali gifaana mbeera ku mwana. Tasoma bulungi, abeera ayosa, agenze ku ssomero, omusujja gunnumye n'akomawo. Wuyo tugenze mu ddwaliro esente nga zigenda. Bakaleka ne bakasibayo obuwuzi obugwa bubi. Ne bakaanika ne njalawo. Nali ngenda okubaka ne nkajjayo ne nkafundikira. Kati mpulira bulungi kuba seeraliikirira. Mpulira bulungi kubanga buli lwe butuuka olweggulo. Maama kati mbako nkateeka ku buliri bwe bulungi ensiri zireme kumuyingira. Nja kuba nkebakamu buli kana. Empanga nkuze njagala kufuka muzannyi wa mupiira. Ye olugendalawo kati sikyalwala ne luli nali ntwala. Mpanga embeera egenda ekyuka mu kubanga takyalwala nnyo kugenda mu ddwaliro kusaasaanya ssente zange.